Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV. Yes, alright. Nyongero kwebaza gumulunje yokumira ku Trendy TV East Africa. Nyongero kugamba nti chokola chamanyi nyo. Irane nyongero kusaba nti gwabadde tanaba kusubscribinga. Kona mukadako sobolo kubango funa buli notification eya buli update yonna gye tuba tukutuusizaako. Kati na mawulire ge nkuletedde olunaku lwaleero gakwatagana ku mulenzi oba ku mwami Ashraf ngonono yali muweereza ku Ghetto TV. Mujukire yakubibwa essasa bambagamba kali kakebe kati ya gasi era abantu bangi baamubika abambaali bamanyi tagenda kuddangulu nti agendedde ddala. Banji bamu bikera we bamu kubesasi yatekebwa mu motoka ya Robert Kyagulanyi okutwalibwa mu ddwaliro nti abamu kubali mweyo mu motoka yagamba n'okugamba nti Kyagulanyi yakubira Secretary General w'essimu n'amugamba nti tufiriddwa Ashraf kubajjukira nti Ashraf ono okwawukanako ne ba blogger abalala abatambuliranga ku Robert Kyagulanyi Sentamu. Ashraf yali close nyo ku Robert Kyagulanyi Sentamu. Hajukira bino byaliwo December nga 2022 lunaku omwami ono lwe yafuna obuzibu. Omwami ono Ashraf Saif Alan Kasirye. Reporter era yali akola ne Ghetto TV before nga tannafuna buzibu obwo. Ghetto TV eno yali online era nga ekwatagana nnyo ne Nope. Neno presidential candidate oba no former presidential candidate Robert Kyagulanyi Sentamu. December nga 2007 omwami ono Ashraf Saif Alan Kasirye yali akamala ennaku 47 ne Robert Kyagulanyi Sentamu nga batambula oba nga batabala ebitundu ebyenjawulo mu ggwanga okusobola okunoonya akalulu oba okuba kampeyini zaabwe. Abagoberera oba abagoberanga omwami ono ku mukutu gwe ogwa Facebook oba omukutu gwa Facebook YouTube mumanyaga Ghetto TV kwe yaweerezanga nga news anchor obanga journalist mu process eyo y'okunoonya akalulu abangi bamuyitanga omuzira ku lw'obuvumu bwe yalaganga ng'akola live ze. Teyalowoozangako nti lunaku lumu naye alifuuka main story y'olunaku era kino akitugambye nti talowoozangako nti olunaku lulikya nga yeye main story oba nga yayogerwako. Ajjukira nti ekyaviirako omwami ono obuzibu amasasi ne tear gas ebyali bikubibwa ku lunaku olwo mu mbeera eyo gye baalingamu ey'okunoonya akalulu. Ekimu ku byo kyamukwata ku mutwe abamu bagamba kyali kyasi abalala bagamba kali katebe ka tear gas. Kyamukwata ku mutwe era ne bamuteerawo mu mmotoka ya Kyagulanyi era we yakoma okutegeera. Abamu baamubika kuba yali ayiwa omusaayi mungi nnyo era jjukira nga nayo nabategeezezzaako emabegakaawo ti omu ku baali mu mmotoka ya Robert Kyagulanyi Sentamu we bateeka omwami ono yagamba nti Kyagulanyi yakubira yagamba URN nti Kyagulanyi yakubira Secretary General we David Lewis n'amugamba nti bafiriddwa Ashraf. Kubajjukira nakutegeezezza nti Ashraf yali close nnyo eri Kyagulanyi Robert Sentamu okusinga ba blogger abalala bonna abamutambulirangako. Mu mbeera eyo Ashraf yatwalibwawo e Masaka Regional Referral Hospital okufuna obuyambi oluvannyuma n'aleetebwa e Rubaga Hospital naye nga tannatwalibwa mu Masaka Regional Hospital. Embeera ewe yagwirawo immediately campaign zaakomaawo kuba n'emmotoka gye bamutwalira mu ddwaliro yali ya Robert Kyagulanyi Sentamu. Then we yaggyibwa e Masaka Regional Hospital oluvannyuma ennyo yaleetebwa e Rubaga wano mu Kampala okusobola okufuna treatment oba enkola kesingakaawo.
So mukumuleta wano Lubaga Hospital yafuna obujjanjabi obw'enjawulo era n'agenda bwatyo nga recoveringa mpola mujjukire nti emabegako abadde alina obulwadde bwe tuyita amnesia okuva obuzibu bwe bwagwawo n'afuna obujjanjabi era nga tajjukira kintu kyonna ku byaliwo emabega nga tajjukira anasasi we baali mu kubira nga talina kintu kyonna kyajjukira era wenjogerera naye kusawa eno takiriza nti akyali mulamu okusinziira ku kyagwawo takiriza nti akyali mulamu era ne medical team ye nayo tekikkiriza we baamukebera nga bakamutwala mu ddwaliro jjukira abasawo baagamba ebintu bingi ekisookera ddala baagamba nti tajja kusobola kubikkula maaso paka oluvannyuma lwa weeks 3 naye kino yasobola okikola mu wiiki emu yokka nabanga asobola okubikkula amaaso okwo kwennyini baayongerako ne bagamba nti tajja kwogera yadde okusobola okurekogonizinga abantu mpaka nga wayiseewo emyezi 3 mirambirira naye kino era yakikola mwezi gumu kwegamba empona y'omukulu noba enzijanjaba y'omukulu eno it was a miracle engeri gy'abadde awonamu kuba engeri gy'abadde awonamu ebadde eyawukana ku bintu abasawo bye baayogera nga bakamala omukebera ennaku z'omwezi January nga 14 jjukira lwe twalonda akalulu k'obwa pulezidenti omwami ono yava mu ddwaliro okugenda e NASA n'okulonda naye embeera era teyali nnungiko nnyonyo nga tasobola kwatula bulungi bigambo twasobodde n'okwogerako omwami ono era nga yatugambye nti ekimu ku byamulimu mutwe kyali nti abantu bagenda kuttibwa we yali mu eyo struggle nga atambulira ku Robert Kyagulanyi Center mu ye kyamulimu mutwe kyali nti abantu bagenda kuttibwa so nti tugenda kuttibwa era yagambye nti ye yali tamanyi nti kirimutuukako kuba endowooza eyamulimu yali nti abantu bagenda kuttibwa so si nti tugenda kuttibwa era nga ye kye yali amanyi yali amanyi nti akwata amawulire g'abapoliisi nga bakuba ebyasi ne ttiyaggaasi eri Robert Kyagulanyi Center mu wamu n'abawagizi be atutegeezezza nti yali akkiririza nnyo Robert Kyagulanyi Center era yayagala akontributinga ennyo mu kampeyini ze era tugambye nti yali yakaweebwa ne contract gye yali akolera naye nga omutima gumugamba nga gumulemeddeko nti alina okuyamba Robert Kyagulanyi Center n'obwo obumanyirivu bw'alina mu journalism era ng'agenze n'atutegeeza nti ekimu ekyamuleetera okutwala okusalawo kuno nti yakimanya nti teri local TV oba teri TV egenda kusobola kuba nga eraga Robert Kyagulanyi Center mu okumala olunaku lulamba era agenze maaso n'atugamba nti asawa zino ali so grateful okubeera nga asobola okunyumya ku lugero lwe olwaliwo kubanga walaba ebifaananyi ebyo biri eri bye bamukuba ng'agudde mu mbeera eyo oba n'ebirala we yali tannagwa mu mbeera eyo muli takikkiriza nti mulamu ye kennyini so tugenze maaso ne tumubuuza nti embeera eno teyakosa ku future plans ze oba plani ki z'olina mu future naye atutegeezezza n'agamba nti ebyaliwo byamuzzaako emabega kati ni ku birooto okusinziira ku birooto bye yalina ebyokulaba Ghetto TV ng'efuuka major brand oba ng'efuukira ddala zi TV nga zino zi NBS zi NTV oba oliawo n'okuzisukkulumako era agamba nti yeeraliikiridde nnyo kyoba kale okusinziira ku mbeera gy'alimu yes ali bulungi naye still akyali mbweraliikirivu kuba tannatereera ddala kubeera ku 100% kuba information gye tufunye eraga nti at least ali 85% okusinziira ku mbeera gye yaliko luli eri so era agambye nti yeeraliikiridde nnyo tamanyi nti oba anaasobola okuddamu okukola emirimu gye nga bw'abadde agikola egy'okuweereza era agenze maaso ne yeebaza nnyo Robert Kyagulanyi Center mu wamu ne NUP yonna obutamwerabira
weyali mumbere yoburadde weyali mumbere mbi agambye nti basasudde bills z'eddwaliro zonna zonna ezisukka mu miliyoni amakumi asatu era agambye omuntu akola ekyo mu butuufu aba munoonyo naddala ng'oli mu kaseera woba nga tokyalina mugaso ng'olinga atakyalina mugaso so emboozi gye tunyumiza ko n'omwami oyo bwetyo weekomye naye nga nnyongera okujjukiza nti tukyakuweera ddala updates zonna tukyakuleetera amawulire gonna kye nkusaba weekuumire bwekumizi ku Trend TV East Africa obeere ng'ofuna buli update yonna yonna subscribinga kona mukadaako obeere ng'ofuna notification ya buli update yonna gye tuba tukuleetedde. Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV.